feebazibwe ekisawo ekiri mu linnya lya Yesu. Njagala okubaagala mwenna okusinzira yonna gye muli ng'abaagala nze Ssemakula Charles pastor ku House of Prayer Ministries International ulira ekikoni Makerere. Nze ndina mmwe nate ku lunaku luno Mukama lwatutuusizzaako nga bangi bambi baali balwagala n'okubadde abamu beekolimira nga baagala okuva mu nsi olw'ebizibu ebyetooloola, naye abasinga obungi ku nsi babadde baagala okubeera abalamu naye bambi tebayinzizza kumalako. N'olwekyo neebaza Mukama Katonda ffe atusobozesezza okutuuka olwaleero nga 31 Desemba 2020 essaawa yonna tuyingirira January 2021. Kigambo kya ssanyu kye kigambo kyeteekwa okulindirira n'obuvunaanyizibwa, si kusagambisa busagambiza. Era olw'ensonga eyo House of Prayer Ministries International nga bali wamu ne media eyaayo Salt Media, that is tuteekateeka abantu ba Mukama obayingiza omwaka omulala n'obuvunaanyizibwa n'essanyu n'emirembe n'okujaganya awamu n'okumanya. Mukama waffe yeebazibwe. Mbaagadde nnyo, namusaako mwenna abali mu kampeyini zammwe ez'ebika eby'enjawulo okuviira ddala ku ntebe ey'ekitiibwa. Mukama abakutaase, Mukama ababeere, Mukama abasanyuse paka ku LC1 abo tebannabalonda ndowooza. Kale be bagenda okubawo bonna paka ku ntebe esooka waggulu, ekisa kibabeereko, emirembe gibabeereko, obulamu bubabeereko, n'okwenyumirizamu ekyo kye mukola mu linnya lya Yesu. Ngera bwe mulaba nange neenyumiriza mu kino kye ndiko. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli ku lunyiriri olugamba nti mwawulira akalango katugamba nti abakyala baffe situja nabo. Mukimanyi bulungi sitera kuvaano nga simubalaze ni temweralikira mbadde mbuuza oli manyage kubanga sitera kwagala ninaana nesitegera bamuyita batya. Mukama waffe yeebazibwe. Tutambulira ku mulamwa ogugamba nti kanjira neyambisa akantu kano mpola mpola ogugamba nti Mukama Katonda waffe alayidde. Isaaya 14 olunyiriri olwabiri mwenya. Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiriri olwo oba obubaka obwo Mukama Katonda bw'asiimye wakati mu nnaku abangi gye bayiseemu, wakati mu maziika amangi abangi ge bayiseemu, Mukama n'akyusa chapter. Ku lulwo weeyawulemu newankubadde nga ebbali n'ebbali olina by'olabayo ebiyinza okulowoozesa nti ekintu kyandibanga si kyekyo, naye gwe weerabe ng'omu ng'obubaka buno bujja gy'oli gwe ng'omu nga bugamba nti Mukama Katonda yennyini alayidde. Twagala okutambulira ku kulayira kwa Mukama omwaka guno nga tutandika n'eddakiika eno oba n'olunaku luno yonna gye lwatandikidde. Era sirema kwebaza abaweereza bonna abansoose awamu n'abayimbi abategeesa batekeddeko buli kinakimu awamu ne Pastor Bujingo. Ne gavumenti nno munnange mbadde njerabidde nnyo eyatuganyizza okubeera nga twogera eri abantu mu biseera bino ebagamba nti tonsemberera. Sitaddeeko masiki njirese wali kubanga wano ndi nzekka, n'olwekyo temunkwata obubi nti ate ono nga tagirina. Era njagala okubategeeza nti nawe ali gy'oli mu ngeri ey'enjawulo beera nga ogifuna era ng'ogikozesa mu buvunaanyizibwa n'okwagala era n'eddembe nga nekyokola okimanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Mbadde nkugamba nti tuli mu mwaka omujja gwe tugenda okuyingiramu akawunge ekiro kya leero oba enkya ya leero kuba buba kiro naye neewunya abazungu bye batukolamu. Buba kiro saa 6 bo ne bagamba olwobukedde. Kaakati mu nsonyiwa olulimi bwonna bwe ndukozesa nti ekiro kya leero. Kale lijja kuba nkyali ya leero ku saa 6 ez'ekiro tujja kuba tusomoka
okuyingira omukama ate mukama gwatadde mu maaso gaffe omwaka omulala. N'olwekyo obubaka nga bwe mbagambye buli nti mukama Katonda akoze eki? Alayidde. Mukama waffe ebazibwe. Okulayira si kigambo kya bulijjo. Era oyinza n'okuba nga omwaka guno guweddeko nga tolayirangako. Abalayira bettera okulaba mu byobufuzi nga babawadde Bayibuli ne bagamba gundi agenda kulayira, gundi bagenda mulayiza, gundi bagenda mulayiza. N'olwekyo ekigambo ne kirabika ng'ekyeyawulidde ab'ebyobufuzi. Ekyo ekigambo kya Luganda. Kya Luganda ddala era kyasangibwawo era kijja kubeererawo ddala. N'olwekyo Mukama Katonda mu bigambo byonna bw'ajjayo ekyo n'agamba nti ye yennyini akoze atya? Alayidde. Sookoddeko emabega. Weebuuze, okulayira kuyimba? Okulayira kunyumya? Okulayira mboozi? Okulayira ng'ekigambo bwe kiri? Kaŋŋambe mu Lungereza. What does it mean? Lwekijja okuvaayo bulungi. Tuleme okusoma nga tuyitako buyisi Mukama alayidde. N'ebinaddirawo ebisava eby'amaanyi. Naye ntandikidde ku kyennyininyini Mukama kyakoze ki? Kyeyeweredde okukola. Agambye alayidde. Okulayira nga bwe mbagambye kigambo kya dda. Era natandika okukiwulira nga nkyali kaana kato nga waliwo engeri y'ekitontome kye batuyimbirangamu awo. Kagwa yalayira ekiri mu ggulu we kiri bwatuka, ensi eri kankana, omwana omuto aliyita nnyina omukulu n'akola atya? Ndowooza bula nkaddiye ebigambo ebimusitera mbyerabira. Naye mbadde ngizako okugamba nti okulayira kigambo kya njawulo, kigambo kya bwennannyini nnyo. Omuntu agamba nti alayidde, okitaawo n'akulayirira n'agamba mwana gwe toddanga wano, mpozi nga nzize ku bbeere lya nnyabo. Ekyo ekigambo kyagambye ekyo nti azze ku bbeere lya nnyina kye bayita okulayira. Yalayira bw'ati n'agamba n'okugamba n'agamba nti wakiri okudda ku bbeere lya nnyina siddanga mu lujja ki? Siddanga mu lujja lwe. Kati ekigambo okulayira kiva wala nnyo nnyo. Oba olowoozezza nnyo kyova olaba omwaka gukuyiseeko nga tolina kyolayidde. Naguli ogwaggwa n'ogwokusatu gwako emabega tolayiranga ate n'ogujja. Mwabatali ba byabufuzi mwe beŋŋamba, mwabebyobufuzi mugenda kukikola. Naye gwe omuntu wa bulijjo akeera ku bizinesi yo akola biki? Abeera mu makaago. Okulayira kukuli wala nnyo. N'olwekyo ngezako okugamba ki? Ekyo ekigambo kikulu nnyo Katonda bw'akijjayo n'akikozesa. Mukama waffe yeebazibwe. Simanyi bwe ngenda kweyambako wano ne bampe wakiri entebe nnya nga ziringa ekituuti wano, such that when I need to open my Bible I can do it comfortably, because I'm not comfortable at all. Yes, if you could get me these ones, this type, and put it somewhere here so that I put on my Bible or my readings. Yes, because ekituuti nga bwe mumanyi tetuli mu bintu bya church kyafunye emirimu, temugamba nti tukirina nnyo naye kyalina emirimu emirala. Yes, kirina emirimu gye kiriko. N'olwekyo ate nze ndi mujaasi wa Yesu, circumstances zonna nzibeeramu mu bujjuvu bwazo. Yongerayo bubiri oba busatu kubanga nkutamye nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Abooluganda mwenna abali ebweru, abali ebuwalabu, abali ebulaaya, abali ebuyindi, na buli kinoomu ali gy'oli nga oli ku mukutu ogwa Soloti FM n'ogwa TV yonna gy'osinzira okulaba omukolo guno n'ogubeerako essaawa 24 z'otandisa obulungi. Nsaba ekigambo kimu Mukama akuwa omukisa mu ng'oyita mu lunaku luno n'ekiro kyamu nga tuyingira olusooka omwaka ogwa 2021. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda alayidde. Katonda akoze atya?
ku Bible Uganda ndowooza. Mukama alayidde gwe wenna abadde ajoonyesebwa, Mukama ali ku lulwo. Mukama ali ku lulwo nnyo era alayidde, ate bw'alayira atagamba nti toddanga mu luggya lwa nnyina. Katonda tebamuzaala, Katonda yeerayirira bayogera ekigambo abayidde. Kale kabaka nannyini gunanyini buyinza, kino kye kigambo kyo ekyolwayo kye tutambuliddemu nga bakiwuliriza, leka kisimbe emizi mitima gyabwe amu n'okutambula nakyo n'okukwata ku bibala byakyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale essula 14 Isaaya olunyi lwa 24 luga nti Mukama ow'eggye alayidde. Jjukira nti kitaawe woli yamugoba mu luggya, ye yalayira bibye n'agamba nti okudda ku bbeere lya nnyina oliye bwe yayogera. Kati ye Katonda bw'alayidde, bino bye bigambo byayogedde. Agambye nti alayidde ng'ayogera nti mazima nga bwe nalowooza. Tagambye nti ekigambo ekisoose ekigambye mazima, awo tewali kubuusabuusa. Katonda bw'ayogera ne bw'atataddeko nti mazima, ye already mazima nga Katonda, naye akka ku mutindo gw'obuntu n'ayogera naffe mu bigambo bye tutegeera ddala obulungi, waleme okuba yeekwasa oba asubwa. Buli muntu ekigambo kyonna akikwate era kitwale nga bwe kiri. N'olwekyo agambye nti mazima, mazima nga bwe nalowooza bwe kirituukirira bwe kityo, era nga bwe nateesa bwe kirinywera bwe kityo. Nga bwe nalowooza bwe kirituukirira bwe kityo, era nga bwe nateesa, gendera ebigambo ebyo, nga bwe nalowooza ate nga bwe nateesa, biri bya mirundi ebiri. Katonda yasooka n'alowooza, byalowooza n'abirowooza ne bimerawo mu birowoozo. Kati ate ateeka obissa mu nkola, obissa mu nkola we wali okuteesa. Yeteesa nga nawe weweteesa ng'ogenda okufuluma wano oweebuuza muli oba no nveewo ku saa 3 nga lumu, nveewo ku saa 3, oba nveewo ku saa 12, oba nveewo 7. Gwe kankujjukize, gwe keera bukezi ku hawusi, kubanga tulinayo service enkya nga tey'amaanyi. Naye mbadde ndi ku kigambo okulowooza n'okuteesa. Kati Katonda yalowooza ye nga ye, ate kye yalowooza n'akissa mu nkola, kitutuukeko nga kikwatikako kitya. Akiridde agambye nti kintu kyebikudde, agambye nti kati bye yalowooza era bye yateesa era byalayidde, agamba nti alimenyera omwasuuli mu nsi yange. Kino kimutaddeko direct, kuba bwe nga nti ndimenyera mpulikika nga nze ndimenya. Kyovudde olaba nkimuddiza nti alimenyera omwasuuli mu nsi yange, era ndi alimulinnyirira n'ebigere ku nsozi ze. Kale ekikoligo kye kiribavaako, n'omugugu gwe guliva ku kibegabega kyaffe. Soma Bayibuli ng'eyo olwaleero, kubanga ekiva ku kibegabega kyabwe baani? Bali abaana ba Isirayiri. Bw'oba ovudde eri awasooka, ekikoligo kyali kubo. Jjukira ffe tuli bazadde lya Abulayimu olw'okukkiriza Mukama waffe Yesu. Kati bino bitukwatako direct nga symbols. N'olwekyo wulira agambye nti ffe nyini
agambye atya nkome kula kumeka please follow anti Bible yebikula kyobola bankubuza ennyiriri nga ze sirina wano naye nga ngezaako kulaba nti Bible tebikuka bambi nkomye mugugu gwe guliva ku kibagebega kyaffe okwo kwe kuteesa okwateesebwa ku nsi yonna era ogwo gwe mukono ogwagololwa ku mawanga gonna birako Yesu mu ngalo kubanga twali badde tugamba ti Uganda teriimu wabula ku mawanga goki gonna ti omugugu gwakutugibwako. Wulira, Katonda bw'atuula n'alowooza yasooka kulaba migugu egyo. Katonda n'alaba emigugu n'alaba agijjawo atya, ekyo n'akiteesaako n'alyoka agamba nti ajja kugitujjako sifa. Alabye akagiri kegibadde gituyisaamu, tubadde tukozebwa akagiri olwo Luganda lwa nnyo, kale tubadde tubonaabonyezebwa nga agadde okubeera obulungi naye nga tetusobola olw'omulyolyomi mu biro biri eyali Omwasuuli. Mu biro bino yenaku ekuliko enaku gyoyiseemu gyozza otambuliramu ebbanga lyonna lyowakabeera ku nsi nawe yagibaddemu olw'eggulo mwene enaku efaanagana. Katonda agirabye n'ateesa nga tuteekwa okubeera n'eddembe. Oteekwa okubeera n'eddembe nga si gwe otumye Katonda okuyimbula, ye yatudde n'alowooza n'ateesa. Bino bye bigambo bye yateesezza n'asalawo obe bulungi, ng'ayagala obe bulungi mu bulamu buno, si mu ggulu. Bwe twogera Katonda abantu bonna bazumuka ne bagenda mu ggulu. Bino byogera nga byawano, eggulu terinaba, eggulu lijja kutuukibwako naye si kati. Kino kyayogerako kya bulamu obw'olwaleero. Mukama waffe ebazibwe. N'olwekyo genderera. Kati oyinza okwewuunya, tuli wano mu mbeera ya bya COVID afuuse COVID. Naye bw'oba osoma obulungi ebyawandiikibwa buli ayogera ku COVID yali badde asooka kuddukira eri Katonda, kubanga Katonda agamba mu kigambo kye, siribaleetako ndwadde ze nateeka ku Bamisiri. Katonda ayogera. Kakati gwolowooza nti omusujja guva ku nsiri. Okusinzira Katonda si bwe kiri, kubanga ye nannyini nsiri era yagigamba aya obe mwebuuzaako nti ŋŋendeyo simanyi. Naye okusinzira Katonda, ye Katonda muteesa nnyo. Lumu yateesa ne Devo Satani ng'amugamba owaaye ondabiddeko ku muddu wange Yobu, n'amugamba mulabyeko ali eyo ku nsi. Naye Setaani n'agamba Katonda, naye olowooza muddu wo nnyo, lwebiri bye bamuwa naawe va mu kusaaga. Yobu nga talina buzibu bwonna bw'akoze Katonda n'abonaabona, ate nga mbonyaabonya ye Devo Setaani. Mukama waffe ebazibwe. N'olwekyo kati bwe tuba tulaba COVID zino ze zitambula, tusooke tukubeeko elivansi katono nga tetunaba kwetwala misinde mingi, okwambala okwekuuma okw'ekitalo, n'onaba mu ngalo n'okola ki n'okola SOP ekyo SOP byonna n'obimalayo, naye nga eno emabega wa byonna totaddeeyo Katonda wadde eddakiika emu. Ze nkugamba era osobola okulwala era nga byonna obadde osulana mu ngatto n'olwala n'oyitawo, because weerabidde omutandisi yaani ye Katonda era yabimaliriza. Kati n'oyo n'omugugu guno ogwa COVID ogutambula nga gubunye ensi yeerayiridde nno, agambye bw'onoomukwata obulungi ogwo omugugu ogenda kukola ki? Kugwerabira. Katonda w'amawanga gonna, buno obulwadde obwazze si bwa Uganda, bwa nsi yonna. Kati Katonda yateesezza okutukola obulungi
ogwo nagwo mugugu ogukabya omwana n'omuto n'omwere n'omukadde. Egyo gye gimu ku migugu. N'atewulira Katonda nga atukola bulungi bwe butyo saali agadde oyingira 2021 nga tomanyi nteesa ya Mukama. Kakati kankuwe ku nteesa ya Mukama entonotono. Enteesa ya Mukama egamba tinga nawe bw'owulira muli nga wali agadde okuyingira 2021 oyagala okuyingira mwaka gwa 2021. Please don't kill your fellow human being. Of course, you can kill any other thing provided that you need its meat for consumption still, but not for wastage. Don't kill. Don't kill. Don't kill. Kubanga wesunga okuyingira 2021. Nchogede bulungi. 2021. Wesunga okuyingirayo. Ne munno bwatyo bwayagala. Munno bwabanga bwatyo bwayagala. Tojja kungamba nti tomanyi. Ekikutegeeza nti ayagala kubanga nawe oyagala. N'olwekyo please Katonda nga sawansi ekikoligo ekivume kyagenda okusambirira n'ebigere bye mu lunyiriri oluddakaawo. Tweyise bulungi. Katonda akugamba don't kill. Just don't kill. Newe bankoko nga yakusuula busuuzi nga ogenda ogita yakusuula. Please don't. Nze ndabye abantu bali mu katale, bali mu taxi, bali buli wantu wonna tebagala mask. They just don't want to put on their masks. They just don't know that indirectly they are killers. You fail to put on to mask yourself. You identify yourself with murderers. That's what it is. But just because you don't know, whereas you actually know, because before COVID entered here, we saw a massive what? Graves, yards and yards of graves, people being buried. Katonda n'akireta wano nekituyingira muko. Simple message. Please put on mask. Go Gamba, look at this one. What does he say? What is he saying? Take a mask. Gwe in the first place. Obe mulamu. Echo chimu. Take a mask. Gwe oleme kutamu no. Because now tusobola kumanya Mukama waffe bazibwe. Tosobola kumanya oba alina obone ani atalina. Gwe yambala mask because wetanira okuyingira mwaka ogujja ne muno muleke olw'obulungi bwa munno jambale. Era buli awulira eddoboozi lino n'okakanyaza omutima gwo ojja tuviira kiserebetu nga ffe tetutegedde nako bagambe bugambi nti teyazuukuse. Just because Katonda tayagala otusiige obotte abalala, you just want to retire ove mu nsi nga gwe. Katonda jabaterawo engeri kubanga ekivume bwe kivaayo captivity. Ulira olunyiriri lugamba actually enesula olunyiriri lwayo olwokubiri lwogera bulungi ku kuwamba abawambi bafuuka abawambe. Yes, taking captive. Chovola beda ne Mukama waffe mu Ephesians 4:8 eragamba nti when he ascended he led captives captive. We yalinya aboluganda banyina engeri gye babigalabanja awo mu ngeri yabwe tebaali ba mwoyo.
nebwe yalinya mu ggulu abawambi n'abafuulamu abawambe nga ffe tuwamba babadde batuwambye. Katulira Katonda ayagala okufuula omuwambi w'embeera gy'obadde obeeramu, naye in the first place sooka obeere mulamu ate okuume n'obulamu bw'abanno abalala. Okuuma obulamu bw'omuntu kintu kyangu nnyo, kubanga kwe kumutaasa buli lw'omanya nti agenda kufa. Ndaba abazimba amayumba ne bateekako busanda arresters. Kimu kye bategeeza si kulwanga bafa. Asobola okusula mu nju eyo eggulu ne litabwatukanako wadde, naye nga gyekali, kubanga obulamu buteekwa okubeerawo. Kikulu nnyo obutatta. Kikulu nnyo obutatta muntu. Kill not your fellow human being. First of all, he or she, should I put it that way? Okay, let me put it correctly. He is the image of God. That human being you see there. Era balala mubona kunsi olw'ebikolimo ebibagoberera nga mwatta abantu. Naye ng'ate ekyennaku gwe togololangako okujjambiya wadde togendangako wadde mu ssabo n'obako gwologa, naye nga kiri kikutambulirako because in your line, in your lineage there happened to be murdering cases just through the hands of the blood, which blood you belong. Bajjajjaabo bakola obuzibu ne bajjawo obulamu bw'abalamu. Kati oli abeera wano n'abonaabona. Omukazi ambuye ow'okuwasa mbuze. Omukazi ow'okuwasa mbuze. Omukazi okuwasa mbuze ne wano ne bwe ntunula mu bbanga walinda beefaanana by'abakazi byereere. Ye agamba amubuze. Tamanyi kankubuulire olwaleero ekibuziza mukazi wo eyalizadde mukazi wo baamutta abeewammwe. Kati olimba abanna abalala abalamu who were reserved gyonoonyeza tosobola kufuna. Kyova olaba omuntu omulala akyekoza nawulira yakyekozezza, nze siri wasa bakazi bantama, kiri kyekikuliko. Mulina engeri ewammwe gye mwatta abantu abaali baviiriddemu emikwano eno mu maaso gye mwali badde mukolagana najjo, kubanga eno ensi bantu. Kakati abantu be wali badde okolagana nabo baafa, babatta. Kati mu kufa okwo eyalizadde mukazi wo baamutta abeewammwe nga tonaba na kuzaalibwa n'owulira ekyewunyisa. Eyalizadde bbaawo baamukola ebizibu, baamugeta yagenda okuwasa, oli n'agamba oyo awasaani. Ate yali ateekwa okuzaala ani? Eyali kuyambye. Take this from me by the Spirit of God. Don't kill and stop killing your fellow human beings as we usher in 2021. Tomanyi kyokola ku bulamu bwo n'omulimu obulimu gukubula, kubanga yali gukuwadde tebaamuzaala, yafa baamutta. Kakati kawulugumire eyo nga nawe olugumire awo, kubanga Yesu tannadda. Mukama waffe yeebazibwe. Tuyingira omwaka omupya, tuteekwa kuba bapya. Wulira, buli lunaku oluddako oteeberezebwa okuba nti tokuze kumera birevu bya nvi byokka, n'obwongo bwina elementi eyeegasseeko gy'otobadde nayo luli bw'obadde oli 40. By tomorrow you are going to live 41. It will be absurd if you don't pick any element of growth
concerning the way you behave yourself in the society. Hallelujah. Katonda yeweredde n'alayira nti ebibonyobonyo ebikolimo nakavundira yonna ow'empisa ezibadde zitunyigiriza agenda mubetentera wansi wabigere ffe tutambule nga tulina eddembe, naye tojja gendayo ng'oli musi. Mugende muzaale mujjuze ensi gweweraliikiridde atotta busi ng'ekigambo kyagala twale tujjuze. Ekyo kyokka wakozedde obuzibu ku bulamu bwo. N'olwekyo abooluganda mbakubiriza olw'okwagala kwa Mukama waffe Yesu, let people live. Ekyo kiringa ekigamba ndeka abantu bagende. Ngambye let your fellow being exist in the world of the living. Katonda ajja kusanyuka, Katonda ajja nkimanyi nti okubi obutayimbwa kubanga oyagala okufuna ensimbi, obye kubanga oyagala okufuna ensimbi, ose kubanga oyagala okufuna ensimbi. Yes, naye Mukama akyusizza kubanga akwagala nnyo. Kyavudde agamba nti ekyo ekibadde kikutuma obbe akiringisizza, akitadde wansi w'ebigere ebye, akirinyiridde. Olwo olunyiriro lyadusanga wansi eri. Okay? Akirinyiridde. So kati teweraliikirira ti ate nze abadde atanga kwendya ngenda kukikola ntya. Teweraliikirira. Katonda agambye ekibadde kikuleetera ekyo akitadde wansi wa bigere. Era ogenda kutambula omwaka ogujja ng'oli muntu mulungi nga buli k'obadde oyagala ne bw'obadde otulugunya bonna just because oyagala gwe. Selfishness. You feel secure when someone is dead. Ayagala kulaga nti you can even be secure when your fellow is alive. Kama febazibwe. Katonda atwagala tubeere balamu. Katonda ayagala tubeere n'empisa. Katonda ayagala tuleme kwekazaako kumalawo bannaffe. Tuyingire omwaka omupya. This time round mwabakuba bannamu obutayimbwa. That's not the end of wealth. Okuba omuntu akatayimbwa kati obugagga obujjuzza bwonna. It does not work that way, please. Katonda akwagala okyuke. Katonda ayagala okole ki? Okyuke. Kubanga ekikoligo sigwa omugambye, kigwa mutumi okulayira nga bw'agambye. Kankidde gumu, Mukama w'eggye alayidde ng'ayogera nti mazima nga bwe nalowooza bwe kirituukirira bwe kityo, era nga bwe nateesa bwe kirinywera bwe kityo. Ndimenyera Omwasuli mu nsi yange, era ndimulinnyirira n'ebigere ku nsozi zange. Kale ekikoligo kye kiribavaako, ekikoligo kye kiribavaako, n'omugugu gwe guliva ku kibegabega kyammwe. Okwo kwe kuteesa okwateesebwa ku nsi yonna, era ogwo gwe mukono ogwagololwa ku mawanga gonna. Kubanga Mukama w'eggye ye yateesa, era ani alijjulula n'omukono gwe gugoloddwa, era ani aliguziyiza. Teweraliikirira, totya, kubanga ekisawo ekiri mu maaso ga Mukama tutambulira mu kisa. Byonna bye njogeddeko, don't be heartbroken. No, rather pick courage. Beera wa amaanyi, ddamu amaanyi, olongooke bulongoosi, obeere bulungi. Katonda ogenda kumusanyusa mu mbeera bwetyo, ne Katonda agenda kusanyusa. Ngenze ng'ekyo omugugu ogumu nga gwegwo, waliwo abaagala okututikka emigugu ng'ate Katonda amaze ogiteeka wansi. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda amala okuteeka wansi omugugu, ate oli n'agukusitulira n'agukuyiira. Ekyo
kamalirize n'ekyo. Bangi nnyo mubonaabona because of what you dream. Tugenda mu 2021. Saali agadde muntu atuuke eyo ate bamubonyebonye ng'orede abadde ateereddwa. Bwe muloota ebirooto byammwe, ebirooto lulimi. It's a mere language, just nga olaba shorthand. Shorthand nayo lulimi naye bw'obitunula mbwoti abitegeera yabitegeera. Ennaku zino simayo bakikyakola naye sisuubira. Wemba sisuubira nga gyekiri kale abakimumanyako mukimanyi. That's an handwriting esobola okuwandiika nga bino byenjogera ne kubulako n'ekimu ekibuzeeko olwa shorthand. Kasiru tosobola mulyako mmere olwokuba tasobola kwogera. Era tasobola butakusaba sente nga zayagala n'omuwa mmere ng'olowooza nti abadde asaba. Bwe ziba sente amanyi kyokkola omuwe sente. N'olwekyo ekyo Kasiru kyakozesa omuwa emmere oba sente oba omwagale oba omusanyusi lulimi mu ngeri yalwo. Kati mu mbeera bw'etyo n'ebirooto dreams, leave alone bino ebyekizungu. But I'm dreaming of buying a car. Simanyi I have a dream of marrying. Simanyi having twins. What? Ebyo si byenjogera. I'm talking about that dream that you get while you are sleeping, such as the one Joseph received while asleep, not to let Mary go for certain confusion which had confused Joseph. Such as a dream is what I'm talking about. Mulota nga webase bulungi nolota nogende omumanyi nalyoka akubulira ekyo kyewalose ofudde, ekyo kyewalose ofudde. Ate no twagala kuyingira na mirembe, tokkiriza kugenda wa mulogo oyo akusiranya nga atakuzza mu bitafuna. Kabaka nalota ente 7. Uliza bulungi sagala badde mukufera. Ente 7 ntini. Nalaba endala enene 7. Aliruddawa gamba nti mu kirooto. Mu kaseera mpawo kaaga ente nene ne zirya obutini ne bulya ente nene. Katonda wange. Kabaka ne yeewuunya kirooto kya mbuliri. Kabaka n'atambula mpolampola n'anoonya ababitegeera okutuusa ewazuukayo omu n'amugamba kyolabye amakulu ge gano. Katulwaki njagadde okutaawulira ku bayinza okubuzaabuza n'okulimba n'okweraliikiriza nalose ente enzirugavu ng'engoba nti weebeera njeru walituddewo. Ente 7 oli n'amugamba no namugamba ente ntini zezazze oluvannyuma yakyetegereza bulungi ne zirya ente engevu. Uliriza bulungi. Omuvunuzi n'amanya nti tewali nte esobola kugejja nga tewali muddo. Era mu ngeri y'emu n'amanya nti tewali nte esobola kogga nga waliwo omuddo. Ku nkomerero n'amugamba nti wategedde nti wagenda kubeerawo ekyeya. Oluvannyuma lwa plentifulness egenda kubeerawo, after which wabeerewo scarcity, wabeerewo famine ya myaka mingi. Kati 7 ono ng'asobola okumanya nti wateekwa okubaawo ente nga zirya bulungi nnyo emyaka giteekwa kuba 7, ate obunene bwazo bujje bumalibwewo emyaka emirala 7.
ejekyeya laba kalimagezi bwatunula mu kirooto n'amagezi ag'obwa Katonda tomala gateeka mutwe gwo nawona nti nalose ndaba pasita nga ndaba pasita nga tuli ffenna, oba nalose ndaba pasita ng'alina omuwala nga mukutte pasita mwenzi oli mulalu, you are just lunatic. Si kyekitegeeza because emirundi emeka ng'oloota olonze sente n'okeera emyezi 3 maaso n'ozironda. Okuloota nalwo lulimi, okuloota luki amaffe bazibwe nnyo. Okuloota luki muntaase essaawa eno ndaba ng'eri mu kifo ekimu, essaawa eno ekola oba ngiveeko nzire ku yange ekola eyo. This watch must not be working. This one is not working. It can lead me astray. This mujijewo mangu kubanga atabe mwetegereza jaba malire essaawa ezo ng'alina kubeera dakika 5. Mukama waffe bazibwe. Kale kanzirewe mbadde mbagamba ti omusajja ananyonyola bulungi n'alaba n'emyaka 7 nga gyakyeya, n'alaba n'emyaka emirala 7 egigenda okuddirira ebyasava oba obungi bw'emmere. Okay? Singa ali wa leero na omuvunuzi yali mugambye bugambye ogenda kufiirwa ente zonna goba omulaalo kubanga zijja eventually zijja kogga kubanga tugoberera nga kyolabye nga bw'osuubira ti bwe kiri si bwe kiba. Yusuf n'aloota mu buliri ng'ebisaaganda eby'eŋŋano bye batemye ebyo okukalizibwa bigolokose. Bikoze bitya? ekikye ebirala byonna tebyavaawo, ekikye kyokka nekikola kitya? Nekigolokoka. Banne ne bagamba okay, oyagala kubeera kutufuga era biri just bintu byaŋŋano babadde bakungula mu musiri. Akirabye nti byali 10 ng'omuwendo gw'abaana baabwe we waali. Ekimu ekikye ne kiyimirira. Bavunuzi bategeevu, bavunuzi bagezi ne balaba omuwendo gw'ebirimba nga bye biibyo, ate ekikye kye kiyimirire ne bagamba lindako, ekitegeeza gwe oyagala kutufuga nno. Era n'ayongerako nti muzeeyi nalabye omwezi n'enjuba nga binvuunamira. Oteekwa okuba n'amagezi abantu bano ababavunula ebirootolooto ebyo. Please, Katonda akuwa ekirooto okusinziira ku kumanya kwo ne kutegeera kwo. Otegeere bulungi gwe ne Katonda. Kubanga Katonda avunaanyizibwa ku buli muntu nga twali wa kusatu. Kyava akuleetera mu Bayibuli agamba nti Katonda ayogera mu ngeri 3. Weewaawo 3 mu birooto, mu kwolesebwa ne mu kigambo. Kati Katonda ng'amaze okulaga ekirooto kyonna tosooka nga kupaapaala. Kakkana wansi obalirira omuwendo gw'obulamu bwo kubanga okuloota ebeera mu meseji ejja gy'oli mu kiseera ekyo obereko kyokola. Nga olaba nti eri enjala yali ezze era ne balagira mangu ani anaakola ku ekyo okutereka emmere gye balirya emyaka emeka? Emyaka 7 egiribeera nga tewali akungula era nga tewali asiga. Mukama waffe ebazibwe. Mukama waffe akole ki? Kankubireko katono. Bangi nnyo mubonaabona nga mbawulira. Nalose nzizeyo mu P1. Nalose nzizeyo mu P1. Nalose ndi mu P2.
Nobera onotya. Gwe walose Katonda ate gugwe abadalaga. Katonda amanyi tyebifa mu P1. Obimanyi. Kobenga tewasoma okimanyi nti eyeeyo abantu baba bakola ki? Baba bayiga. Kati Katonda akulaze ng'oli mu P1. Noli okogenda ng'osansagala kirabika Mukama nzizzaayo emabega kirabika buli omu n'agamba bw'alaba n'awulira okusinziira ku interpretation zino eziri mu Bible. Ddayo naawe otandika okusoma Bible olabe engeri abantu gye babivunulanga n'amagezi. Tula wansi tegeera wabadde mu P1 ng'okola ki ng'osomesa. Tinade ntude mu class. Mu class batula butuuzi. Of course baba bayiga. Kati Katonda akugamba kyonna kye kiri ky'oyitamu ekiseera ekyo ddayo ng'akaana akali mu P1 oyige ekintu ekyo bwe kiri. Just that. No threats, no nothing. Ddayo buzi otegere nti wano wabaddewo element ya kuyiga. Ekitegeeza oba naakafumbirwa because kyo kijja mu all spheres of life. Oyinza okuba wakafumbirwa ekintu ne kijja. N'olaba ng'oli mu P1 ate baakugasa ejjo. What does that mean? Please leka kusagambiza bakwasiza. Sit down and study the required spheres of marriage. Nemubonyebonye nnyo naye ku mulundi guno gwokka toyingira 2:21 ng'obonaabona nga bakuvuluga mu module eyo. Katonda akutaasa, Katonda n'akuwa ebikkulira, Katonda n'akulaga kikyoteekwa okukola. Tosansagala buli kyoloota tulako wansi kikenneenye obuvo n'obuki n'obuddo. Mukama waffe yeebazibwe. Oli ajajende olunaku lumu nangaba brother naloose konze waloose kino nkibagamba such that you may be free with your dreams. Before you tell anyone kakati ajajendi angaba brother naloose konze otyo nabaddawo ekibuye konze otyo nendaba convoy ya M7 ngeyitawo negenda kati wenagirabye nange nenkoleze yange nenjeyungamu netugenda awo nenvaamu. Olowooza kyali kitegeeza ki? Nga kyali kyangu bulala. Nambuuza ekibuuzo kimeka kimu. Namubuuza nti owaaye olowooza nga bwe wagenze mu convoy eyo singa mwatuuse gye mubadde mulaga naawe baali kukkiriza okuyingira? Ansa nedda. Nemubuuza olowooza nga wabadde mugenda bali amamotoka gabadde gaabwe? Nedda. Eno tabadde yo ye. Olowooza amafuta gabadde mu motoka ziri gaabwe? Agago naawe wagajje ku gabali? Nedda. Nemugamba you see wegendereza obulamu bwo simple. Weyingiza mbitakwatako at loss. Oyingirira ebintu ebinkalinga loss ku bulamu bwo era kati okimanyi kati analyze your life. Ojja kusanga ng'olina byeweyingizaamu nga bikusaako loosi nga gwe gy'ogyesasulira just for the sake of no good reason. Ate nantunula mu maaso mangu nnyo ndowooza nagraspinga embeera ze zabadde aliko ezibadde zimuleetera okukola ki? Okufiirwa okw'ekisiru. Kati oloose ekintu kyonna tosooka kupapa, sooka otule wansi okibalirire omuwendo gwakyo kibeera kitya mu bulamu. Kino kaneme kirekayo. Naloose ng'ente engoba nzirugavu. Ente nki? Nzirugavu engoba. Onagamba ayo setani ago mayembe ejo mejini. Tulako wansi kubanga ne webanjeru tekikola njawulo. Webuuze ente bwe yabadde engoba, ente
ngente erimu qualities ki nfunamu ki nina relationship kinente nti ente muvaamu amata muvaamu engatto muvaamu ennyama ebanga obeera mugagga buli alina ente aba mugagga kakati sebo gwe oli mugagga ng'olina ente kubanga zistandinga in for bugagga kati okiraba nti kyoyita nti mayembe obugagga bukugoba bugobi gwe nga weeyongerayo bweyongezi tokiraba. That was what it was. Obugagga bujja oduka mbwe entomera. It's not like that. Embwa yabadde engoba embwa ekola buli muki embwa ekola ki embwa is security embwa is safety gwe ng'ogenda oleka n'abyembwa nga bagamba teekaawo sente kubanga ekyo kikulu nnyo leta miliyoni oba mitwalo 5 alalala okuva olwaleero nga tuyingira 21 totawana toddamu kutawanya bwongo obwo embeera gy'olimu editamininga ekirooto ky'ogenda okuloota not necessarily nti buli kirooto kiba n'amakulu ebimu muba mukuse bukusi ebirala muba musanyuse nnyo ebirala muba mu nnaku nnyingi ebirala muba n'essuubi but when it comes to the word of God to make you and guide you kyo kiri kiba special era okiwulira munda muli n'owulanga kirina engeri gyekitabadde kya bulijjo kamaffe ebazibwe n'olwekyo house of prayer yeweredde okulaba nga tewali kiramu ekiri human ekisigala nga tekirina amagezi. Never in all spheres of life Katonda yakiteekawo house of prayer, a house for all nations to come for prayers. Yonna gy'osinziira Katonda akwagala, yonna gy'osinzidde okumpuliriza Katonda akwagala, oba obadde ku radio wulira ekyo. Naye tugenda mu 2021 yeetaagisa nga banno please baleke nga balamu nate naawe kennyini bw'owulira nga oyagala okwekola ekintu please tokyekola because every other moment is a miracle moment. So teweeyonoona, tewetta, teweekola kabi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era mu mbeera eyo toddamu kutya kiki kyolooza. Abalala mutira ddala n'okugenda mu buliri kubanga waloose ekikutiisa. Ekyo kyobadde olowooza nti waloose ekikutiisa n'olukikubeere ng'oyimirire toddamu okwebaka. You are avoiding your chances of understanding your way forward as according to God, between God and you. Katonda akulaga bulazi. Mukama waffe ebazibwe. Katonda akulaga bulazi bulamu. Tweyagalire mu 2021 nga tuli basanyufu, nga tuli b'amaanyi, nga tulina eddembe, nga tutegeera era nga tumanyi ekisa kya Katonda ekibeerawo bulijjo kikugweko wonna wooli ali ku radio abadde ku social media ez'ekika kyonna ekyenjawulo kyesobola kumenya. Katonda kukolera ebyekisa. Nsaba ekigambo kimu tuyingire omwaka ogwo ate tuguyitemu n'emirala mingi nga tuli bantu balungi ffe nga weeyagala personally nga weeyagala ng'oyagala n'akulinaanye totta beera muntu wa ddembe. Katonda yeerayiridde kyonna ekibadde kikugaana okukwata ku buli koobadde oyeteekwa okukwatako akikyusizza kati ogenda kukwata ku buli kyakulemerera mu ddembe mu ssanyu mu kujaguza era nga Katonda yekka gwoera obujulizi Katonda yakikoze. Mukama abawo mukisa. Haleluya. Amen. Eno yo. Nekano. Mbase makula ate kye muziddeko twasoma naye Bungereza kubanga essaawa agikwatidde ddala.